Yes, cool PROJOURN media atematungo mukulu Bobiwine ali mugwanga eria America mu kibuga echa Washington DC chadachi omchala ye bad black agambye ekituufu kiri nti byonna mubikoze tibwabula byonna obikoze n'abantu bo n'essaawa zino okutuuka nga omukulu chameleon ate kutadde n'abalala bavuddeyo ne bayimbira muhozi era ne bafunira dala kumusimbi oguwera ko omukyalo ono bad black yakakasizza n'agamba nti erinnya liririmu lye balina okwebaza ly'ery'omukulu Bobi Wine olw'ensonga nti chameleon ono alina okuyita Bobi Wine nti ye Yesu we oba ye mununuzi we kubanga omukulu ono emabegakaawo yalina amabanja mayitirivu yaina ebizibu by'ennyumba yaina ebizibu bya ziviza yaina ebizibu nga tachaina yadde emmotoka na yate weyatandika okwefuulira Bobi Wine natandika omwogerako omujweteekako ebigambo natandika kwegamba omulagira ddala nti mufu nnyo kwegamba omulagira ddala side embi naddala nga portrayinga eri media kyaleetera bana abakulu bamuhozi abalina ssente z'omuwi w'omusolo temato okutandika okubasiima ne bagamba chameleon oyo muyite okakana Toyota amusimbye Range Rover Sport webale tuvumira Bobi Wine webale mwefulira ate kukakana ebintu bye bitandise okuterera bintu ebyaterera nenga feche tumanyi tusobola funa mukisa mu bintu biri obwebityo ebintu ngo bifunye mu mbeera nga sinungi kizibu ofuna atemwatu omukisa so bad black biagezezako okwogera n'agamba nti bano kituufu bo bakulyamu olukwe Bobi Wine naye ate teri yavuddeyo kusiima n'agamba nti kituufu bukyanga ntandika okuvuma Bobi Wine ebyaddala nfunye ebintu ABC kivula buli blogger wa NRM okubaako w'otuuka olina sooka yeekera Bobi Wine tulabye Dr. T Amale tulabye basajja mivule tulaba omukulu jaja ichuli so bonna betololera kulinnya liri olw'ensonga nti lyeri basasula naye nga time etuuka ebyonna ne biggwawo n'ogamba nali nfaaki n'ebintu ebyokunsi PROJOURN media bad black ate ye akkiriza nagamba Bobi Wine tumuwe ebimuli bye ng'akyali mulamu likinga commentinga era subscribinga ku mukutu.